أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. ITK Primary School جسمنا متوالو مانو إرموا بينو ومانغا إمبيسا أوكوكوتا بياسوما نوكوتيا كاتوندا. ITK Primary School جسمنا بفواكا يابولانا بالينزي ديسامبيسا مغلو هابيلي songa balina ne tahafidhi omwana omwaito kwata kulane kumoyo okuva ku nasale okutuka ku kibiina ekyomusanvu twale omwana wokati ekifo kisufu ekyenkiza ekiriyo otwale mwana wona byakwebikka ebitabo ekalamu sukali ne sabuni obisangayo ku somero songa n'ebisale bijja mu nsawo yo. ITK Primary School lisangibwa na mulanda ku lugudu lw'entebe okyamira awo ku kyeri mahadiweya n'ekipande oba okiraba essimu 0782 munana chenda mwenda 15 balina ne office mu Kampala esangibwa ku Masigidi Mandela mu kikubo kolagana ne Imam Jibril Muonge ku simu 0702 32 36 77 ye ITK Primary School enna mulanda. Baganda banga balungi mbanjulira Tauba Islamic Online School abafuddeyo okukwanguyiza ebyensoma nga bakuleetedde courses zino wammanga Quran yasaluna Quran esola kuva ku ntandikwa yaayo okutuusa gyekoma ku bisale ebitono ddala wewandiise ng'oyita ku namba eno wammanga 0755 70 21 09. Twegatteko tuyige ddiini yaffe Tauba Islamic Online School. Baganda bange abalungi mbanjulira omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular. Balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo, abasomesa batendeke, ebisulo birungi ng'ate n'abaana abaliisibwa bulungi, security gulugulu, ate nga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Boza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Boza ku 0702 32 74 64 oba 0772 32 74 64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic de assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم ثم أصلي وسلم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت
وعتبعي سيئة الحسنة تمهها وخالق الناس بخلق حسنا. وبعد أساني دو كسين زبا مبتوفو نوكتين دوانا متين دا مجفو يمتون زبا في الله سبحانه وتعالى ويونانيني كويتا قواهو إمبيرا يونا وكبيرا مو أكاديمي لزا نوبكا كم أولي إمبيرا يوكتيا ويتاق الله سبحانه وتعالى ناتوا أبتبينكم أولي إمبيرا يوافو ويتاق الله جل وعلا وكتري زينبيرا أبدو بسروك بانت باركراو كيقا ناوري إمبيرا يوبرود ويتاق الله وكتيك وشفا Buliyena ruma afunoku wonyezewa na buliwona wola bakalembereza woyizo kugamba nti alhamdulillah wabachero kugamba nti fete tulina taabu consistency okusigalanga ekyagenda maaso akalembereza okusigalanga kacyaliwonga tekavuddewo mwana tu wetaga Allah jalla wa ala okulaba nti buli kimu kiri mu nteeko tumwebaza ekyengera ekyobulamu nsibamba jukize entakera abalungi ab'ebitiibwa nti mu byonna byowulira muli nti tubifuna bulungi buli byonna bye waali wadde weetaaga ngolaba tebijjo batunabifuna otunuliranga nnyo ekyengera ky'obulamu nga tonnaba kwekwasa mbeera nga tonnaba kukolima nga tonnakiika nsingo ofangayo nnyo okutunuulira enkaliriza ekyengera ky'obulamu kubanga tekiggulwa muwendo mukomeke ntu gwe guno الله سبحانه وتعالى أتوا غوابا يغدي ينسونغالوا شي غوابيرا جولودي توباتي توغيندا كودامو كومودابا بكا الله واريزينغا كينسينو نكوجوكيزا سيريسي يونتي بلي روبيرو مولامو اسوبي كويبيو بيولا بانتي تونافونا mwana tu esigala weri nti leero bwe kinaagaana enkya kijja kufunika leero bwe kinaazibuwala enkya embeera ejja kutereera kubanga oli mulamu ntwala omukisa guno okukujjukiza nti bw'oba okyatuma ekyo ky'oli akaseera kano funa akadde ogendeko mu malwaliro otunuulire embeera abaddu gye balimu nga ne mubali mu ddwaliro oba mubali mu malwaliro mwe muli omuddu akoze appointment n'omusawo ng'ekimututte kumutemako okugulu kansa yamusensera mwe muli omuddu akoze appointment n'omusawo ng'ekimututte kumutemako omukono asigaze obulamu mwe muli abakyala nga bagenda kumusalako bbeere mwe muli omuddu amaze mukoma ali ku oxygen ng'amaaso g'abantu be bagatadde ku mashini ekyabala nti ekyabala alimu akakuba ekyewuunyisa bonna bemmenye
esente babera bazirina era buli ebyetaagisa byonna babera babisasudde naye ng'obuzibu bw'abantu abo si sente beetaaga obulamu ekyenjawulo kyoli nti obuzibu bwate sente naye ate obulamu obulina obuzibu bwobizimbe nti nange lwaki mpangisa naye nga abali mu malwaliro abasinga obungi balina amaka gaabwe ekibuuzo kankibuuze nti kiki kyolaba ku mubiri gwo Allah kyeyakuwa nga si kyankizo nga munda baayo ey'obuntu olabanga ne bwe baba bakikugjeeko tolina kyotuma ekibuuzo kiri nti omukono baguggyeko bakuwe mumotoka okugulu kutemebweko ofuna ekizimbe abange amaaso gaveemu obeere muzibe omugagga naawe okimanyi nti byonna Allah byeyakuwa fenna Allah byatuwadde ku nsonga z'ebiyungu ku nsonga z'obulamu bwaffe byonna byankizo ebyetaagisa okwebaza Allah entakera mu mbeera yonna olunaku olwalira b'ebitiibwa ennaku z'omwezi za girigoori zibala kkumi omwaka 2024 mwezi gwa January bangi nnyo baajaguza ng'omwaka guggwako naye nkakasira ddala nga naawe okimanyi nti mu baajaguza mulimu abatuusiza olunaku olwaleero nga bali mu ttaka yagamba Allah waffe subhanahu wa ta'ala mu suratu Nur aya yaana munya yagamba nti yukallibu llahu llaila wannahar inna fi dhalika la ibratan li uli l abswar yagamba Allah waffe subhanahu wa ta'ala nti akyusakyusa ekiro n'emisana obudde bukya ne bumala ne buziba n'atugamba nti okuziba kw'obudde n'okukya kwabwo la ayati li uli l abswar kabonero kankukunala eri oyo Allah ge yawa endaba erengerera ewala omuntu afumintiriza nabwe kityo abalungi abakkiriza buliro obuzibyanga n'obukeesa kakasa nti ensonga zino ssatu zitutuukako yagalagaana buli obudde bwe buziba ne bumala ne bukya ensonga ssatu zitutuukako ensonga esookera ddala annaqsi min al umur obukendeevu bw'obuwangaazi kasita obudde buziba ne bukya oba ozze mu countdown
nti abadde ayasigazza katugeze omwezi mulamba ku buwangaazi bwe kasita obudde buziba ne bukya kuba kwetoddeko olunaku lulamba oba osigazza ennaku 29 bwe weeyongera nga bugenda buziba abadde alina emyaka gye katugeze emyaka 5 mu buwangaazi bwe mwana wa maama emyaka egyo gigenda gyetoolako ogenda okendeerako olunaku n'okendeerako ewiiki n'okendeerako omwezi paka lwotuuka ku ssaawa n'otuuka mu dakiika n'otuuka mu butikitiki kyaffayo neggalwa n'otuukiriza aya ya allah egamba nti kul nafsi dha'iqatul maut buli kissa kyonna kyakujjululwa wa innama tuwaffawuna ujurakum yauma alqiyama era oluvannyuma lw'okuba nti tujja kujjululwa waliwo olunaku allah lwe yateekateeka lwe tujja okuweera okuweebwa empeera zaffe ku lunaku olwo eyafaayo okulongoosa asasulwe mu kulongoosa kwe n'ataafaayo okulongoosa ng'obudde alowooza weebuli ebyembi najjulula baktatan naye mwanatu ajja kusasulwa naye yafundikira agamba nti faman zuhuziha ani nar wa udkhila aljanna faqad faz oyo allah gwayisa mukafuŋŋonta naawo namuliro naawe bwejja naaliba yeesiimye nabwe kiti obuliwe busha ne buziba obuwangaazi bwaffe bukendeera naye yagamba omunene wa umma jenero muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti khairu nnas asinga okubeera omurungi mu bantu bonna wafi riwaya khairukum asinga okubeera omurungi mummwe yagamba nti mantwala umuruhu yoyo allah gwawadde obuwangaazi nga bungiko emyaka 5 okyali mubakyasa emyaka 6 oli mubakyasa naye nga ku buwangaazi obwo allah bwakuwadde yagamba nti wahasina amaluhu n'obumala nga mu buwangaazi bw'obwangadde obungi bwe butyo mu nsi n'obumalako ng'olimu abo abalongoosa abasinza allah yasinga obulungi nabwe kityo buli lwotegeera nti buli lwembukeesa nembuzibya obuwangaazi bwange bukendeera buvunaanyizibwa bwonange okulaba nti twekolerera ebbanga eryo allah lyatuwadde eryobuwangaazi tulikolamu ebinaatugasa mukadde ke tuliba tujjulukuse mu bulamu buno tusobole okuba ntufuna okwesiima ku bulamu obw'enkomerero yagamba allah subhanahu wataala nti walal akhiratu khairun laka min al ula enkomerero yesinga obunoobulamu buno bwe tulimu essaawa eno obwa tempulali nabwe kityo tekyaligwanidde muntu kubanga ategedde ensonga ezo nabanga buli lwatuuka ku mazaalibwa ge
n'agamba nti olwaleero amupulaasi wano naye nga yerabidde nti ate era afuuse mayinaazi wano ku buwangaazi bwe ate n'ajaguza nnyo wabula yali badde yeekubiriza kulaba nti ate ayitiriza kulongoosa mirimu gye. Nga bwe yagamba nti tekyaligwanidde musiraamu kujaguza kumalako mwaka oba kujaguza kutuuka ku mazaalibwa gwe, naye yagamba nti walakin yujahidu nafsi fi taati llah, yagamba walakin yujahidu nafsi fi taati llah wa rasuli, yali badde obulamu bwe busigadde abukolamu kulaba nti alwanyisa mwoyo gwe kubeera mu baddu abalongoosa eri Allah mu mbeera y'okumutya n'okumugonjera okutagambika n'okussa mu nkola sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ensonga ey'okubiri ebeerawo buli lw'otuuka kukumanya nti mbuzibizza era n'embukeesa awo buli lw'obuzibya n'obukeesa, ensonga ey'okubiri etutuukako nze naawe yagamba nti annaqsi minal riziq, okukendeera kwa riziki yaffe akiba ebeesigaddewo sevingi ebeeriwo enteekateeka Allah gye yakuwa nti mu buwangaazi bwe ajja kulya kiro bweziti ajja kulya taani bweziti buli lw'obuzibya n'obukisa jjukira nti obaako ne byolya olya ekyemisana n'olya ekyeggulo n'obukeesa n'olya ekyenkya ebyo byonna byolya byakuteekerwateekerwa Allah ennaku 12 nga tuli mu mbuto z'abannyaffe naye buli lw'obuzibya n'obukeesa biba byetoolako nabyo ebbanga ne ligenderera paka lwe bagamba nti onasigaza eyekiremu ku riziki ye mu nsi, ebbanga ne ligenderera nti asigazzaayo jati lwendo lw'amazzi ne bakwasamya ne bakuyiwayo ejjiiko y'otuta n'onywako otulisa twezja okubeera nti twetuto oba twakutwekera twekerwa otwo kwe bataakutegekera nti tuto ne tuyiika ebbali ne bategeera ebigoye ne bakusiimuula ku mumwa ne bagamba nti azibye omumwa kabe kasinga oluusi nga mubirina okuliibwa oweddeyo osigazza byakunywa byokka bagamba nti mumwasamye museeyaako akokulya nti akamwa tekaasama omusawo n'asaba oluseke subhanallah ne balukusa mu nnyindo bayiseemu ebyo ebinywebwa era akadde bwe katuuka ne bagamba nti katakyalinawo wadde bagamba nti Allah mujjudde riziki yeeweddeko ku duniya buli lw'obuzibya nga bw'obukeesa obugabirizi bwo ebyo Allah bye yakuteekerateekera nti by'olina okuba nti olyako onywako bigenda byetoolako nabyo nalwekityo bwangaala mu nsi muno nga neeyo ensonga ekutambulira mu bwongo obwo jukira Allah yakyogedde nti inna fi dhalika la ibratan li ulil abswar, okuzibya kw'obudde n'okubukeesa kabonero kange kunala eri oyo ayina amagezi ayina amaaso agalengerera ewala. Mukulengerwako mukulengerako olina kubanga nenaebyo byolaba
mwe muri kintu kituvwa kogera ko wano ekyo kendera ko enfuna yo okenyera ko obugabirizibo paka rutukano banga tochi ali nawo no julukuka ensonge yokusatu mu nsonge zikutuuka ko buliro obuzibya era n'obukeesa kwe kukendeera kwa distance wakati wo ne kaburi zaffe wakati waffe ne kaburi zaffe okukendeera kw'olugendo wakati waffe ne mwana ndani Allah yagamba mu bintu bye yeekigaliza yagamba nti wama tadiri nafsi bi ayi ardhi tamuti kufenna bali mu nsi mu bitonde bye byonna tewali kitonde kimanyiddi lwe kigenda kufiira naddi lwe kirifa kati mu mbeera yeemu oyinza okubeera wano naye nga olina awakuteekerwateekerwa w'olina okuziikibwa buli lw'obuzibya nga bw'obukeesa distensi yo naawe alina okuba nti oziikibwa ekendeera paka lw'otuuka ku sekendi esembayo abaddu ne bakka mubaka mu kaburi ne basaawa ebisambi byabwe oba amavivi gaabwe ne tukwata maiti yo ne baweereza abaddu abali mu kaburi distance olwekendedde paka ku sekendi esembayo ne balikuwummuza mu mwana ndaani naye nga gye bakujje bazze bakuvuga ne batuuka ne bakussa mu kagundi ako wakati akaja na Isa reka kusamu kaide nyali yako etufu baka kusamu ne bakussa ku kibegabega ne batambuzaawo bigere nga ku kibegabega ne bakassa wansi distance egende kendeerera ddala ne bakussa ne bakuumuza ku bisambi byabwe ng'abafukamidde muki mu kaburi bantu basatu oba babiri kusinziira ku puroguraamu ebaekoleddwa distance nekendeerera ddala ne bakussaayo ne bakulekayo buli lw'obukeesa ng'obuzibya distance yegenda ekendeera paka ku last minute paka ku last second kituwankiza okulaba nti tetwali tutenga nsonga wabula ensonga eyali badde nkulu mu byonna ebyo twogedde ebyo kwe kubanga tulina ffe fennyini okweku mu bifuba byaffe twetegekere akadde ako bw'omala okuba nti otegedde ensonga ezo tekyali badde nga nnyo kyakusindiikiriza nakukujjukiza nti olunaku oluweeruli era tekyali badde nga nnyo mbeera yakuba nti tukugulana n'abantu abatujjukiza okujjukira akadde ke tujja okusisinkana Allah wabula twali badde nga twekubiriza bwekubiriza nti biki bye nnina okukola minzaadi l akhira mu mugugu gwange ogwa akhira nga mbeera eno etuuse biki bye naali badde nteekako ennyo omulaka mu byo wali badde omanya nti kinaali badde nnyongeramu amaanyi mu byo yeswala okubanga eswala ey'obwetteeka netali yaabwa tteeka ekubeeramu okuba nti ogiyimirizaawo mu kaseera n'okugisaalanga bwe yasomesebwa omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam
mubi wandi baddo fa konnyo bi twali betubanga tusa konnyo mulaka kwe kubanga techali baddenga cha kumala kutusemera ayati za muliro okubanti batu kubirizwa kusaddaka tubera ko mbasaddaka ngabe yagamba munene ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam انت المرء في ظل يوم القيامه اسودك يا جماعه انتم دكنا كورين كوميريرو اجا كوبيرا متشكريزي اش اسودكاي بيرا مبد ابيتك كده كسيراكو غوبيداكم بسنداكا تشاري بد بيرا يا كوتيكاكو ماني na kugira bichichi nike ngaba kujukiza ukubira kumubaddu abasoma Qur'an beda musare kwa Qur'an yeyo ejja kuwolereza omuntu yagisoma muzimu hadithi ezitubulira ku nsonga eyo yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam بحديث يا أبي هريرة رضي الله عنه يقامت سورة من القرآن السورة من القرآن يوم 30 آية السورة يدنا آية مقوم ياساتو تشفع لصاحبها اجاكو لرزانغا أباجي سمانغا أباجي تنيرانغا na tulondobera Yesu lemu na tugamba nti tandika nti tabarakalladhi biyadihi almulk bera kumubaddunga musula zotta konyesira kale fayo kulaba nti suratul mulk mwana tujisoma Allah isizema kubante kuoleleza yagamba nti tashfa uliswahibiha hatta yaghfira lahu ejakuleza mtu yajisemanga paka Allah subhanahu wa ta'ala walisoni wabantu abo olwokuwolerezebwa kwa suratul mulk eribu nabwekityo tubeire basale okulaba ntufayo okwetegekera akaddako engombo ezirike ennaku zino engombo ligosanga okujjako abatono bakulembeza nnyo ekyakuliko omwaka abalungi sikya buvunaanyizibwa muntu ategeera obuyinza bwa Allah mukukyusakyusa pologuraamu ze okuba nti abeera mu bantu abakulisa oba abeekulisa omwaka nga embuuza bweri kati mu sizoni eno okubira omuntu essimu nagakuliko omwaka muganda wange nosika n'omuntu mukubona gamba kuliko omwaka abasiraamu tebalina kwekulisa mwaka yagamba Allah subhanahu wa ta'ala muhadithi lqudus yagamba nti yu'udhuni ibni adam anyiza omwana adamu lwaki Allah niga yagamba nti yasubu dahar omwana adamu avuma omwaka naga nti wa ana dahar atenga nze Allah wa mwenze mwaka ukalibu layla wa naha nchusa chusa chirone misana ukalibu layla wa naha nchusa chirone misana akwela mprogram izitambuza izili biyabat akwela resolution kubitonde bie Allah subhanahu wa ta'ala abantu abasingo bonje rabo mubuza nti lwacho ovuma omwaka ajja kubuuza challenge zazayitamu akugamba omwaka oguwedde nafiirwamu omwana wange omwaka oguwedde bansibira obwemage omwaka oguwedde banziba omwaka oguwedde nafiirwamu kitange nagenda nga amenya ebintu bingi naye nga yeerabidde nti byonna biri mu nteekateeka za Allah anti yagamba nti ma aswaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir
yagamba Allah nti tetari omuntu yagamba nti msiba tejinza kutuuka ku nsi kuno mu bitundu ebyenjawulo wala fi anfusikum obe misiba okututuuka koffe batekinoomu illa fi kitabi min qabl an nabraha okujjako nga emisiba egyo okubeerawo kyawandiikibwa mu nteekateeka za Allah nga ffe tetunnabeerawo nti ensonga ezo zijja tutuukako ng'ekiba kisigazidde ye tayimu Allah gye yateekateeka lejimire biribeerawo era bibeerewo watyanga omwaka guvuma olwokuba guli oguyisefutemu emisiba naye nosigala nga bukyali mulamu watyanga guno gwogamba nti gwojagulizaamu nga mwemuli enteekateeka y'okujjulukako watyanga mwemuli enteekateeka y'okutemebwako okugulu oba omukono nabwe kityo tugwanidde tusiime Allah waffe byatukoledde n'okufaayo nnyo ekikulu okuba nti tulwanyisa emyoyo gyaffe mu kudda eri Allah subhanahu wataala n'okulongoza kubanga buli lwoggusa n'omanya nti omwaka gwongumazeeko obuwangaazi ba bukendedde oba tomanyi ebbanga lyosigazaayo kati omugezi oba olina kunyikiramu nakwongeramu kulongoosa nti singa kawunti dawuni yeetuuka nga ya mwaka guno gwotusemu omupya oguveemu nga mu bantu abasonyiibwa muli oguveemu oba tuguveemu nga mu bantu Allah beyassaako okusaasira mwetuli tuguveemu nga mu bantu Allah bajja okuwejjana era bajja okutaasa akabi akali mu kaburi adhaabu eziri mu kaburi nga mwetuli abalungi abampuliriza abandaba embeera eno tugwanidde okubanga tugyegendereza embeera ey'okwekulisa omwaka ey'okuvuma omwaka n'abantu baffe twetubasomese abantu abakulu bakadde baffe bambye baakikwata tebakimanyi tubayambeko okuba nti tubasomesa akabi akali mu kugera ekigambo ekigamba nti kuliko omwaka kubanga tumanyi nti guno oba gwotuuseemu gwe mwaka Allah subhanahu wataala gwe yakuteekerateekeramu okuba nti ojja kuba ojjululwa mu mbeera efaananaganako bwekyo n'ensonga gye tulina okutunulira enkaliriza nga tumazire okutegeera nti buli lw'obuzibya n'obukeesa obuwangaazi bukendeera obugabirizi bukendeera n'okuba nti tuba tusemberedde kaburi zaffe kyetulina okussaako essira kathiratu tauba au istigfaru okuba nti tuyitiriza nnyo okukola tauba n'okukola istigfaru Allah subhanahu wataala abeerenga asonyiwa ebyayonoona ebyebagaddwa ebbanga ery'omwaka omulamba yetumaze nga tuli mu buwangaazi yagamba Allah subhanahu wataala nti qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim ngambira abaddu bange abo abeddibaga ababbikidde ennyo mu byonoono la taqunatu min rahmatillah tebakutukawo na ssuubi essubi teribaggwamu nti olw'obungi bw'ebyonoono lyebakoze tewali kusaasira kwa Allah tewali kusonyiwa abadan yagamba Allah nti inna allaha yagfiru dhunuba jamia Allah asonyiwa ebyonoono byonna tubeerenga tukola tauba tukola istigfar kyavudde agamba omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi kul buni adamu khatwa buli mwana adamu mu buwangaazi bwe munkolayo buli kimu munkolaye mu mbeera ze musobya
nayagamba nti wa khairul khatwauna atawabun yagamba nti asingo mulungi mubasobya asingo kubanga mulungi mubaddwa abasobya yagamba nti yoyo ategeere ensobi ye mwana tunakola atya nayenenya nabanga alimu abo abeenenyeza eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusaba ekisonyiwo Allah abeerenga abasonyiwa mbeera efaanaganako bwekyo n'ensonga gye tujja okuba nti sembyayo birobanga mu magezi g'omulimu ensonga tetwogeddeko esatu kwekubanga okukola kye bayita addawaamu ala taariku lmunkarat okusenguka amazambi olusenguko lw'olugenderezo waddawaamu ala fiilil khayirat n'okwettanira okulongoosa okukola emirimu emituufu mu mbeera ey'olugenderezo nga bwe